Muna Uganda sharing a video ne chimala chimala tukoyo kunyomebwa chine chintu tuchizimbi de banga chava wala si changu tusadako bulamu bwaffe kiberamu Muhoozi twagamba tukutumide na ababaka ne tugamba bamwegendereza kubato ina linya mu gwanga lya Uganda akanya koli nawo katono nyo lwansonga tolina mu mbala ya magezi mazale Nesubi akusinga okutegeera kyovula bebyamaje wabiwumula ku myaka 3 nga waliyo n'abali abalwana ne kitawo tebannawumula lwansonga nabyo walito bitegeera toyina magezi masomi toyina mazale tosobola kumanyira Bobi Wine Muhoozi ne tugamba si kirungi kunywanga otamidde gwe kenyini no tugamba sijja kunywanga ntamidde ne tukiriza kwe kukwasa ekibiina kino NKSB naiga kunywa saiga bika nga tukwesize ngo mwana w'omutemu mu gwanga lya Uganda kanyeirupama Muhoozi tukoyo kutuswaza zine baluwa zenkute zisainingiddwa abasajja abebitiibwa mu gwanga lya Uganda abasajja abagulumamu abasajja abanywamu abasajja abafuweta ku njaga n'abafuwa sigala bonna abanywa obutundu obusigala ku mutwe nganze chairmani wa drink association drunken association in Uganda nzale sempapula zino yenna omuntu asinkana Muhoozi mu bala tumugobye tukoyo kutuswaza okuyimireza wetamiro tuyita mu bizibu bingi Baneba na Uganda. Omuli obutawerera bana baffe ne tusalawo tunywe. Omuli okutuchawa ne tusalawo tunywe. Omuli balandirodyo tukonkona nga tetulina zaalenti ne tusalawo tunywe. Omuli sukari okulinya natuka ku kakaga akawungo tuka ku 15 ebijanjalo kasanvu ne tusalawo tunywe. Omuli amafuta okulinya ne tusalawo tunywe. Omuli okuwamba bana baffe okubatta n'okubatugumbula ne tusalawo tunywe. Naye ate we tutamira tetutuuka ku kino Muhoozi tukoyo kutuswaza Muhoozi sigwa soso kutamira Muhoozi tutamide tukozeseze ebikuba Muhoozi tunusiza ku mafuta tununye ku kagolo tutadde kubeno Muhoozi tunywedde ku mbanga tunywedde ku pleini nete tutuukanga ku kino Wacho swaza abatamivu ngobadde n'ekifo ekinene mu drunken association ngobadde n'ekifo ekinene Muhoozi tetukyanywa nkubejja tetukyanywa mugaggaaguze tetukyanywa mugaggaagenda Muhoozi tugobye tukoyo okuswazibwa abamutunywa lwa bei ya mafuta abamutunywa lwa Uganda ya finger teri ku mapu werabikirwanga Afrika abamutunywa lwa kitawo myaka natukalakata abamutunywa lwa bana bafa basiranira mu Buwalabu abamutunywa lwa bana bafa bibajja mu ensigo tunywa lwa baganda bafa bali mu makomera tuloza tusobola tamiranga gwe Haba mu tunywa lwa bei ya bijanjalo bye twerimire tuse kasanvu tunywa lwa sukari ebikajjo bye tulima ebituse kukakaga tetukyanywanga gwe omulundi omulala wobanga okutte ekyokunywa webalirire omuntu yenna alaba Muhoozi mu bbaala mukole kongo buyinza bulagira lwaki ononya okussa kitaawo afenga talwadde musajja alina stress ayagadde okubba amafuta bagamulemeseza Gwe tolaba nti ebintu byokola bye byago bya amini bye byaleetera okuba amini we yavaayo n'agamba nti agenda kuwasa Nyerere owa Tanzania kati nawo ovaayo mu kifo okutayipinga olw'okuba byonna bisoosa ke nti kyagulanyi obadde otayipinga kyagulanyi nti ngenda kuba magere mu wiiki bbiri olwo essimu ezebbeeyo manyi woteeka mu ke kuleetera eza Kenya oba kigolwa kutte mu Kenya n'omala ga postinga olw'okuba enguli ekujjudde ku mitwe
Muna Uganda njagala nkutegeze lino tamiro. Ekirale kisembayo ku tamiro lino. Njagala mbabulire ekyama ekiriri emabega. Omanyi bagamba omutamivu tabagambwa. Katubabulire ekyama ekiri emabega w'enkodomali eno. Eyefuule etamidde maraga tayipinga. Mwegenda kuba Kenya mu wiki bbiri. Baina kye bayisaawo. Fenga abaali basapootinga Raila Odinga. Twabagamba nti Ruto akolagana ne Museveni. Kati bino bya kigumbaza kwebuzaabuza. Baina bye bayisaawo. Mugula amaaso bannayuganda mugula amaaso. Muwera alati bannayuganda tuli bagezi nze mbesiga. Temugenda na diversionism. Bino ebintu mubijjukire byapeninga ku Rwanda ne befula abagadde boda kumba abatemu babasomba okubayingiza mu Uganda. Bana abantu buli bakola ekintu kyabwe baba balina kye bayisaawo na kugamba Rwanda, Kenya, Ruto kastakwatamu ne Uganda, East Africa tugizike. Kati tulina okwerwanako.